Minisitule mbezo okuteekera teekere gwanga David Bahati akubiriza ebibiina by'obwegassi okuyigiriza abantu emirimu egy'okwejja mu bwavu. Nga tubasaba nti okwongera ku bye bakoze balabe nti emirimu gye bakola bateekamu nakano akoku okwogera bino abadde ku mukolo aba Lions Club kwe bakyusiriza obukulembeze nga gwetabiddwako ababaka ba paalamenti n'akulira enzirukanya emirimu mu Vision Group Javis Njanabo. Bahati yeeyamye ku lwa gavumenti okuyamba ebibiina bino kubanga bituuse obuweereza ku bantu. Profesa Charles Bingira yalondeddwa okulembera ekibiina kino mu Kampala, Patrick Mukuka mu Kampala West ne Rebecca Nankumbi okulira aba Kampala City era nga bano banyonyodde ebigendererwa by'ekibiina kino bibaye mye okutuukiriza. Kola kyonna ekisoboka okulaba nti tuyigiriza abantu mu ngeri gye basobola okwezimba okwongeza ennyingiza yaabwe. Mu ngeri y'emu ekibiina kiwana kiwe ekya World Vision mu disitulikiti y'ekibaale kyongedde amaanyi mu kaweefube w'okulwanyisa obwavu mu maka nga kiyita mu kusomesa abantu okwettanira okutereka mu nkola ya Village Savings and Loans Association. Zinkankaba bayitinga ekimufunireko yakubasabire tutabane ekimu. Enteekateeka eno eri magombolola mukaaga okuli Nalweyo, Kakindo, Kasambya, Mpasaana, Ndayiga ne Kiryanga ng'abantu bangi basobodde okwetandikirawo emirimu nga bayita mu bibiina bye bateekamu nnusu 12 buli wiiki. Twafunira okwegesebwa, twakuguka, twatandika kukola ebiri by'omulembe. Kira muno World Vision bye ziri hano. Akulira ekitongole kino mu kibaale Muhindo Bagonza Rubuma agambye nti mu kiseera kya mwaka gumu ensimbi ezisukka mu kawumbi kamu n'obukadde bisatu zezimu bibiina bino ekyongedde okuleetawo enkulaakulana. Era abantu beeyagala nnyo, abakyala balina kyokwogera, abasajja basanyufu, abaana nabo basanyufu kubanga balina ssente. Abagumiza nga bwe bagenda n'okubawa ebyuma ebikaza emmere basobole okwongera ku birime byabwe omutindo. Tugenda kukola na sun solar drying, tugenda kukaza lumonde, tugenda kukaza ebitooke, abaana bafune emmere packed lunch bwe bagenda kusoma. Mu ngeri y'emabeera Rwabya yakwasiza Elizabeth Ruge office n'obukulembeze bwa Rotary Club y'e Makindye ng'omukolo guno gubadde ku Shanghai Restaurant mu Kampala. Gwetabiddwako ba Rotary n'abagenyi ab'enjawulo nga wano Oweekitiibwa Nelson Kawalya w'asinzidde n'annyonnyola obukulu n'obulungi bwa Rotary okuli okutumbula ebyobujjanjabi, okumanyisa amazzi amayonjo, okulwanyisa obulwadde obw'enjawulo n'obwavu mu bantu. Era nkakasa nti tujja kwongera okuyamba mu ngeri y'emu naddala nga wano mu Uganda. Bannalutalo okubadde Dr. Sarah Nkonge n'abalala bakubiriza abantu okuyingira n'okweta mu buweereza bwa lutalo okusobola okutuusa obuweereza ku bantu abatalina busobozi. Wali kimu kya kkumi kyoyinza kuwa Mukama nga togenzeeko mu lutalo. Abaana bamaze okusoma, abamu tebalina mirimu, bali eyo ku kyalo. Kati tubadde tubeetaaga bajje tubayigirize okutunga, basobole okutunga ze bayita reusable pads. Musa Kaboggoza ne Sefu Majusufu Innocent okusakidigre ino Club Kede TV.